era nga nkubiriza abafumba batudde wano tebintu bisatu tubiyingize maka gaffe tubikole ne munno teesa naye nti ku mande ejja oba Thursday tusiibeko musibe babiri musibuluke babiri kiina engeri ekitereezaamu ewaka teesa nti ku mande tusiibeko oba lwakuna mulonde olunaku olwa sunna mulusibe babiri ogula ebyokusibukako ddeyo kolwo nga bukyali abiteeketeeke mutulawo musibulukuke ojja kulaba engeri gye mugenda okwataganamu ate empya muteeseeko muyimukeko ku layiri ku sande engeri gyotakola tujja kusala layiri ku makya butwebake oyimirire wano omukyala ali wali musale ku layiri babiri muteese musaddaakeko oluusi omukyala akola aleeteyo 15 nange teyo 15 tugatte oba tuguze ensawo ya mukyere ba yasukali tukigabe tuli bameka tugatte ku ibaada ekijja kubanga kitwongeramu okubanga tusimbiregana ne munnange gwe nasiima ali eka mu bangi subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.